za okubanga chatuleke dobula alhamdulillah chabei mubyebei banji Allah bajjemwe myoyo nga bagenda bazikalwa lero ngo washita bali kuita aita kusawa mwenda tusimbula tugenda kuzika siwala nnyo wa mangawo siwala nnyo mu district ye Kayunga mutwalo gumu kumwera tujja kwa tuse ku 10 banazikiranga tuliwo era aita aita yakawandika wazza abantu 50 abagenda okuzika Allah guya jurudde lugenda kuchoro nakulumunga tuteekateeka kuzika gwe tukuza omwe butambala oyagala tuyagala era nga kuwamu kubagenda okutambuza ekitabo ndoza nze ndi mu maaso go kuwamu kubagenda okutambuza ekitabo ndoza nga neiba akudiridde nga atali n'obulumi ti wallahi twani bai tuzika kusula tuzike yo mugambo otya ntogenda omukaka sotya nga gwe gwabadde ga gwatwalanga kyaliwe bijje ebyo pasente naawe olunaku lugenda kukyanga lwakutaano nga toli ku nsi wallahi omwazinyo wano nayakimanyine ddala tibugenda kukya ku makyanga siya yazina zuhuli yawa nga nejjuma etuuka nga tuguwa mulala naye ng'ate sigama ti bimukwaseemu ng'ali wansi w'ettaka nabwe kityo n'omukazi gw'olina wakana yasemeza ebirowoozo bugenda kukya ku makyanga omwana ow'12 si agenda omuzaala nga waluwa agenda omufubutukamu ate nga wa halali nga tolina babiri ng'olinaomu ng'ali wansi wa kinnya naawe taata jangu mugenda kukya ku makyanga toliiwo wallahi famire ye kulindirira okuddako nga tebakyasobola nga ne banaleka oluggi nga luggula okujjako nga baagala museza ayingire amuleka ali kumpi kudda naye nga bagamba ali kumpi kudda nga bakima eddala ti bakulesa Masaka lwaki tizibadde nga zikone essaawa 3 ng'okonkona zikonye 3 kitundu tebala bannannyinimu naye nga wallahi wasigaddeyo eri nga nawo batya kutya kugalawo naye nga tebakitegeeza ti balina okugalawo kati akaseera kalindirire Allah akalinako obusobozi essaawa eno olwo gwakateeseemu gwe nnakyala ali eyampuliriza abaana buli mwana Allah olubuto lwakuozaala bulungi n'ofubutuka tebakunakulongoosa buli mwana osindika alhamdulillah tonnafuna wadde kukola kikyonna abaana b'olinawe luzaala nga tufunye wadde buzibu gw'olowooza ng'ebyokuzaala wabivaako obooza nti bonna babivaako kano kankutegeeze nti olwaleero waliwo Allah bajjurudde nga bali wali muleeba Allah n'amutwala omwana n'amuleka banoonya ani agenda okuyonsa omwana ono nga nnyina atema mutwala mu kabbuli la yusalu amma yafalu wahum yusaluuni Allah tabuuzibwa ku kyabaakoze ate gwe obuuzibwa Allah atwala maama n'aleka omwana ow'olunaku olwo n'otamubuuza naye Allah naye ensonga ki kikyo weyita singa yali kumpi singa tetwamusanga ku busungu abaasooka bwe baalina gwe tolina busungu la yusalu Allah tabuuzibwa lwaki otutta omwana ate n'oleka nyina mubwannakawere olubuto emyezi 9 n'atasobola kulaba ku mwana abadde ng'amusambasamba la yusalu amma yafalu tabuuzibwa Allah ate ffe tubuuzibwa faalu lima yuridi kyayagadde kyakola tomusalirawo